Kyaddaaki Minisita wa General Yoweri Museveni afudde ekirwadde ekimuse kyekya COVID-19 oluvannyuma lw'okumuddusa mu ddwaliro nga liri wala n'atasobola kubanga atuuka mu budde. Ku Prejan Media tukwebaza gwe na gy'osinziira okubanga ku mukutu kw'oli ne tugamba nti subscribinga gw'omupya onyige n'akade nga osobole okubanga tosubwa updates zonna zigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Omukulu amanyiddwa nga Gordon K. Arinda ng'ono yaliko Ishaka-Bushenyi Member of Parliament. Kyaddaaki ekirwadde ekya Lumima Mawuggwe kimukubye entukwe wansi ku ttaka, omukulu bambi n'asobola okubanga avudde mu bulamu obw'ensi eno. Minisita ono yatwaliddwa mu ddwaliro Mbarara Regional Referral Hospital eri okumpi kubanga otunulira Ishaka-Bushenyi tewaliwo ddwaliro ddene nnyo ly'amaanyi liryawo, naye basobodde okubanga bamuddusa wali mu Mbarara Regional Hospital. Naye mu mbeera eyo okusinziira ku Government Chief Whip Tayebwa yagambye nti Arinda ono yafudde ekirwadde ekya COVID ku Sunday nga 10 olunaku lwabadde olw'eggulo. Yafudde olunaku olw'eggulo era nga kigambibwa okuba nti bwe bamutuusizza mu ddwaliro yabadde yakutuse dda. So omukulu bw'ati bwe yayogedde, amanyiddwa nga Tayebwa ng'ono Chief Whip mu gavumenti ya General Yoweri Museveni yavuddeyo n'agamba nti rest in peace my brother Gordon. When I went to see you at Mbarara Regional Referral Hospital on Wednesday, I didn't know COVID-19 would take you. Omukulu oyo bw'atyo bwe yayogedde. So naffe tugamba nti ebintu nga bino ebyokuba nti omuntu afa nga tannatuuka oba nga atuuka afa nga bamuddusa mu ddwaliro, tuba tusaba gavumenti yo nga yo ebintu nga bino esobola bisolvinga. Twalabako n'omu ku wa famire eya Andrew Mwenda, omukyalo oyo yafa naye ekyamutta oxygen yali aweddeyo mu ddwaliro, ono ekyamusse kuba nti COVID yamutabukira ate nga mu region mwali Ishaka-Bushenyi temuli nnyo malwaliro manene nnyo gayinza kwandolinga nsonga zino. So mu mbeera eyo tusaba gavumenti yonna gye beesinziira egezeeko okutuusa services zino kumpi n'abantu, abantu baleme kutindiga ngendo okugenda mu bifo ebyewala okuba nti service nga zino baba bazifuna okwewala abantu okufa bwe bati. Naye nga bwe kityo bwe kyabadde, ffe tugamba bugambi rest in peace. Ku Prejan Media gwe yonna gy'osinziira, likinga, commentinga, mwata o subscribing.